Essomo lya Maganjo School of Nursing and Midwifery Maganjo. Olwaleero litikidde omulundi gwa ogusookedde ddala myaka etaano. Gye limaze mu buweereza nga litikidde abayizi abasoba mu bibiri. Mu masomo omuli ag'okuzaazisa oba midwifery wamu n'obujjanjabi obusookerwako ba nursing. Bano basoose kuyisa bivvulu olw'okutuuka ku kkula lino. Mokogera kwa badomu genyo mkuru kumatikila gana agasose. Mbabazi Winifred nga ya miyoka kamisono kwa mshitongi chibi njigiriza. Echivrenza kusumuli ya busao. Akuti davati kidwa kwa yusubu kugwe bafunye. Nga vajanja babantu. Oruba sabulo kusitule seminu liyabwe. Patients we are going to care for. They entrust their health, their lives into our care. So it is our responsibility to care for them holistically. Even with evidence-based practice. Kamisona Mbabazi laba na basabi okubeera abagonvu eri abalwadde nga tebabakambuwalira nga bwe kitera okuba mu basawo ensangi zino. When you are treating that patient, you are treating God himself, though you cannot see God at that time. So let us try to know what God wants and then we shall be. As long as we get those commandments, I know every religion has God's commandments. Bo abakulembeze ku somo lino nga bakulembeddwa mu Faizo Moka. Wamu n'abalala be bazizza nnyo abazadde abasobodde okusasulira abayizi baabwe ensimbi. Wamu n'omutandisi wa somo lino okulabanga babangula omwana w'eggwanga. Mu mbeera etabadde ennyangu naye abazadde basobodde okusasulira abaana ebisale byabwe mu budde. Olwaleero tusobodde okutikkira abaana 143 ngera ge matikkira gaffe agasooka ge tusookeddeko okuba lwe twatandika essomero lino. Bano omusomesa pharmacology, microbiology ne surgical nursing ate ngera akulanga academic register w'essomero okuva we lyatandika. Ndi musanyufu nnyo olw'abaana abatikkiddwa leero. Abaana bibiri be batikkiddwa olwaleero. Twebaza nnyo abaana okusoma obuta obutalya school fees waayo omwoyo gye bajja ne basoma fizi bibadde bingi. Tuwebaza nnyo mwe bali kuguma ne musoma emiteeko gibadde minyeretebaza muji wagwe. Bo abayizi n'abazadde waliwo obubaka bye baweereza mu matikkira gano. Ejo lingi okutuuka wano era nneebaza dairekita omulimu gw'akoze okusomesa abaana baffe. Tuli wano tuli ku mukujaganya abaana baffe babatikkidde y'ensonga lwaki naye ndi wano. Nebaza